tero gamba abantu kino nabi byogeddeko abalala bali babiwuliddeko nti al uqala'u thalathatun abagezi bali basatu man taraka dunya qabla an tatrukahu mugezi asooka yo yaleka ensi nga tennaba kumuleka omu ku bagezi bwatu be yagamba najiwa ekifo kyayo naye alowooza okubanga ajja agireka nga bamutadde mu ddiiro nga takyayina mu kifo muyo oyo si mugezi waman bana qabrahu qabla an yadkhulahu n'oyo azimba entaanaye nga tannaba kiyingira mugezi naye alowooza nti ajja kugizimba nga amaze kugiyingira oba ajja kubanga bamuzimbira nzimbire oyo si mugezi waman arda khaliqahu qabla an yalqahu n'oyo asiimisa omutonzi we nga tannaba kumusinkana wa aujabu lwajibaati nekyetteeka ekisinga ebyetteeka byonna tawhidullahi taala kwawula allah subhanahu wataala omuntu n'abeera nga omutima gwe temuliimu kirala sifunye sente alhamdulillah omwana afudde alhamdulillah olaba ekigambo ekigamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngaomuntu afudde amakulu gaakyo qaddara llahu wama shaa faala bwatyo allah bwateekateeka oba bwateeseteese wama shaa faala kyaba yagadde akikola kubanga ffe tuli bitonde bye akola muffe kyaba yagadde olaba ekigambo ekyo ngaabantu bakaaba amaziga naye ngaomuntu afudde oba abantu gati inna lillahi ffe tuli ba allah wa inna ilaihi rajiun nejyali gyetugenda okudda ekyo kiraga kirimu okujjukiza omuntu nti toba na walala wenna gyoba ogenda kwebuuza na kulwana oli wa allah neeri allah gyogenda okudda hatta sheikh bun baz rahmatullahi alaihi webamubuuza ekibuuzo ekigamba nti tukkirizibwa okugamba nga omuntu atali musiraamu afudde ti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun olowooza gwandigambye tewaliwo sheekhe mukadde nnyo sheekhe ya hamidu amani ne sheekhe isimaila ne bamasheekhe abalala bamuyitanga bugembe yafa yabeeranga kirubu yali musajja we bukoto twagenda ew'omufu omu eseeta eyo neŋgamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naga ti nedda togamba bwotyo gamba nti allah musanyuse n'omuliro tetugamba bityo kwatali musiraamu musajja mukulu allah musaasire namwewunya nnyo mukigambo ekyo kubanga yenzikiriza yagina mukiseera ekyo emyaka mingi naye sheikh bun baz rahmatullahi alaihi bamubuuzamuga nti abaffe tukkirizibwa okugamba nti omuntu atali musiraamu afudde ti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naga nti ye kubanga kulluna abidun lillah fenna tuli baddu ba allah nga naba tali basiraamu mwe bali ekigaaniwa kusaba allah musaasire wawuloga nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun fe tuli ba allah neeri allah gyetugenda okuddizibwa tusobola okukyogera kubanga kiraga nti fenna tewaliiwo asobola kuva mu mukono gwa allah subhanahu allah gati qul man biyadihi malakutu kulli shay ani ayina mukono gw'obufuzi wa buli kintu kyonna wahuwa yujiru wala yujaru alaihi nga yakuuma ye nga takuumwa sayaquluna lillah bajja gamba nti allah qul fa anna tusharun lwaki mubanga abaloki oyo omusawo oyaviikako onagamba nti fa subhana allahi biyadihi malakutu kulli shay wa ilaihi turjaun yayawukana oyo ayina mumukono gw'obufuzi wa buli kintu kyonna nga nejyali fenna gyetugenda okuddizibwa nolwekyo kyekikwetagisaako ki allah kyakwagalamu ayagala yaba abeera mu kifuba kyo ayagala obeere mudduwe sheikh bun taimiya yagamba ti man arada saadata al abadiya yenna ayagala essanyu ery'olubeerera falyulazim atabata al ubudiya yenna ayagala essanyu ery'olubeerera yenyweze okusinza allah subhanahu wataala yenyweze ku buddu bwa allah subhanahu wataala bwe yamussaako tavamu ataba kitegeeza omwango tava mu mwango gw'okusinza amakulu mwabayimirira man arada saadata al abadiya falyalzam atabata al ubudiya yenyweze ku nkondo y'okusinza y'obuddu bwa allah subhanahu wataala tagivaako oyo agenda kufuna assaadatu
al abadiya esanyo eri olubeerera ntegere kisa kurungi chonga chimaliriza twakomye twali tutunuulira ebiva mu shirki singa omuntu abikola singa omuntu akola shirki biki ebiva mu shirki twabadde ku nsonga egamba nti omuntu gwali kugamba nti ولذلك رتب الشرع عليه آثارا وعقوبات عظيمة أهمها تروفني مروك بانجا شرك وامتوانا أمتس وامتيكا يامو غبرزاكو بوفو نامو غبرزاكو نيبون رزو ابنيني نغتبي سنغو كبيري بكرو يابنو مانجا تولي كنسونغ يوكونا يوكسر تواجي ماليرزا نعم من أراد السعادة الأبدية فليلزم عتبة العبودية عتبة كتكيزة معه ومعنغو كتكيزة كتكيزة تبقى كسينزة تبقى كنكولو يكسينزة أسكالينغا يميري دي كسينزة كتكيزة كسونغ يوكونا إلى بوو وشرك يحرم شري حرام أن يتزوج المشرك بمسلمته ومسجد ومشرك وقوة سوم شعر ومسلم كما يحرم نقبل شري حرام أن يتزوج المسلم مؤمنة أن يتزوج المسلم مشركة ومسلم وقوة سوم شرك شمكو يبي ومشرك تكريز وقوة مسلم مسجد na omusilamu omukkiriza takkirizibwa kukosa mukyala mushiriki muli wamunange yaleeta obujulizi omuwandiisi agamba nti kama qala taala nga allah bwe yagamba wala tankihu lmushirikaati hatta yuminna temuwasanga abakyala abagatta ku allah ebintu ebirala okutuusa nga bamaze okukkiriza allah ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم أمزانا أمكرزا أموالا أمكرزا فمو شمروليو أرواوانسي بدنسى باتبيريو أموالا أمكرزا فمو فاميري إنيوما أمزانا أتاري موانا وابميت موانا وابوبي خير من مشركة يمرون يكسينغو مشرك ولو أعجبتكم قبابيرينغا بابيوني سيزا كاكوبيرينغا أبرونجي ومبابيوني سيزا ني أبغاقباوي نبابيوني سيزا نينجوزاوي نغزيبيوني سيزا تمغزا أبنين بواسا yabagamanti wala tunkihu lmushirikina temufumbizanga etegeeza kufumbiza abantu abagatta ku allah ebintu ebirala hatta yuminu okutuusa nga bamaze okukkiriza ati ulaika eno ulaika ismu maatha ismu isharati naam liljamai maatha ulaika abo aboogeddwako abashiriku abasajja n'abakyala yadauuna ila nnaar bakowoola eri muliro badde nsaba tikino mujja kiwandiika oluvannyuma soke munteekako ebirowoozo bakowoola eri kiki bakowoola balaze eri muliro bakowoola batya bi aqwalihim ebigambo byabwe babikozesa bye boogera nga birimu okukowoola eri omuliro wa afaalihim n'ebikolwa byabwe wa tasarufaatihim n'enneeyisa yaabwe omuntu bwawangala n'omuntu kitegeeza nti asobola okumugoberera nga tategedde olaba nti omukyala bwawangala n'omusajja atali musiraamu atuka ekiseera n'alutadda ni bwaba yagenda musiraamu nga bwagamba omukozi bwawangala n'abaana awaka nga si musiraamu naye nga mukafiiri nnyo nga bolaba abalokole atuka ekiseera n'abakosa ebigambo byayogera tebirimu kutendereza allah n'amasomero bwegafaanana birimu kuyita yesu ulaika yadauuna ila nnaar
بأقوالهم وأفعالهم وتصرفاتهم. شيخ سعد رحمة الله عليه وآله بن يرآية والله يدعو إلى الجنة ني الله كولي الجنة وبا كولي الجنة أزيزا مكوبو قلنا أقبل مسوك ينجر الجنة قلنا بزيز وقوة سابة لبكريزة نوكوبا فنبيزة. نعم شيخ محمد جبر محمد بسكوا من يكما تقيزة آلي وثيمين رحمة الله عليه يكعن بواتي يجم فوائد ميو آية إزويل عنوزي كومين التام نينجا قليم كزينو كنتي من فوائد الآية نقصد آية لو جئت وقتبت تحريم نكاح المشركات ما آية مريمو تحريم نكاح المشركات من فوائد الآية إنو آية مبقرة يتروك سوما هي يبين ما بين مهم من فوائد الآية تحريم نكاح المشركات شلا قانت شلا حرام وقوة سابة شالا بقتك الله ابن تبين الله. ولو كنا من أجمل النساء ولو كنا من أجمل النساء قال بيدنغا بشالا بس مبروني تتكريز بقبوحسا من فوائد الآية تحريم نكاح المشركات ولو كنا من أجمل النساء قال بيدنغا بشالا بس مبروني تتبوحسا أن الإنسان مسمد روم تفائد يوكبه تحريم نكاح المشركات ولو كنا من أجمل النساء قابلين لبجالة بسيبوبر يتكيز بقواس ما يبقى آية مقصوك يوكبه أن الإنسان لو تزوج مشركة سيقوم مسلم وصوم شعر مشركي فإن نكاحه باطل أنه يجوز للإنسان أن يتزوج امرأة فاسقة إلا في فسق واحد وهو الزنا. جكرزوا ومسجى ومونت وقوس ومشالة ومونو ونف أرينو بونو نف وبلالة ومريم أين بيرالا وورو غامبو كبانغا بولي مقلزابي رانا لتوا بونو نف ومكي هنا هو بونونف تكرز وقصم شعر إنما زين بيعمل إلا في فسق واحد وهو الزنا وكجاكو أوينزي تكرز وقصم شعر موينزي وكجاكو مشرك هو بونونف تكرز وامون تكبير أنجا وانجا بونا موسى وكجاكو زالة بطالي بابو وتيجين ديزي تجنب ماس نزينا مونغام أنه يجوز للإنسان تكرزي وكمونت أن يتزوج مرأة وسوم شالة فاسقة أمون ونفوبون ونفوبلا لبتال الشرك إلا أكجك في فسق واحد مبون ونفوامتك وكمو وهو الزنا نوبة يبوشي وحرم ذلك على المؤمن كما يشير مصطل النور الله يزيز أبكرزة وقوسة أبشالة أبينزي نوفوبلا abasajja abenzi kujja honga amaze kwenenya omugaso omulala gunjagala nsembyeho nagonga mukuru nnyo mu migaso gya aya eyo annahu la nikaha illa biwaliyin ay anna almar'ata la tuzawwiju nafsaha tewali bufumbo kujja konga wali wagaba kubanga Allah agambye nti wala tunkihu temufumbizanga tegeza watekeddwa kuba wabakola batya abagaba imamu siya agaba wana watambi imamu agaba ani imamu agaba atali na amugaba sota gabali na amugaba abogeru wako wana bafumbiza bebabawe woruksu rokolachi rokufumbiza tata na abagoberila tata mweyo aya mulimu wabijuliza ulaga mulimu wabulaga shartu ya wali mumba kawagatlani kaha illa biwali tawali wafumbwa kujia konga waliwo agaba etisemba yo mga sogo kutano أنه لو تزوجت مرأة مؤمنة بمشرك فالنكاح باطل أنه لو تزوجت مرأة مؤمنة بمشرك فالنكاح باطل سينغا ومشالة ومكرزة أفومبروا ومسجيين ومشرك أفومبوا بيربشا سوى ربطوف تكرز وقتوالا بيتو يبقوا ودي أفومبوا فانا ويبتيو
أنه الفائدة الخامسة لو تزوجت مرأة مؤمنة بمشرك فالنكاح باطل سيقوم جارو مكرزة أفهم بروا ومسجة ومشرك ينا مكاتوليكي بروتستانتي ملوكولي مسبيني سيدي والسابو ولو أبتشروزا نوي سابو تتمغابيدا حتى نوي سابو تتمغابيدا حتى ناكوبي كتابة تتمغفون بيزا hata no musajja akube ekitabo tekimufumiza mwana wafe kubanga mushiriko tetumufumbiza nga bwe tutafumbiza mushia tetufumbiza mushia tetufumbiza mahamadiya abakubadde nga bambala enkofiira ne kanzu tetubafumbiza olwo embeera zaabwe kati nga baahamadiya laisa bimusilimin si basiraamu n'abashia batu kama dalili yokuwanga tibachali basira au bunda tibafumbiza wachi bagenda kufuka insonga yono nabana bafibono no bisira bwao bakomekereze nga bagenda kuyingira omuliro insonga endala esemba yondoza byetwogerako ebirago bwe bushiriki insonga yokutana mujetegereze nzito nnyo idha mata almushriku omushriki bwafa fala yugsal tanasibwa wala yukfan tazingibwa mu ssaala ziteekebwa mu basiraamu oba la yukafan au la yukafan tazingibwa tateekebwa mu ssaala ziteekebwa mu basiraamu wala yusalla alayhi tetumusaalira wala yudfan fi maqabiri almuslimin taziikibwa mu limbo y'abasiraamu wa innama yuhfaru lahu hufratan tumusasimirwa ekinnya yuhfaru lahu hufratan wasimirwawo ekinnya ekimusimirwa baidatan aninnas nga kiri wala n'abantu wayudfan fiiha naziikibwamu lialla yuuthi nnaasa biraihatihi lkariha aleme kukosa bantu singa taziikiddwa olw'ekivundu ekiyinza okumuvaamu naye singa tekibadde ekyo la hurumata lahu teyaali weereddwa na kitiibwa kyakuziikibwa kubanga yagana okubeera omuddu wa allah subhanahu wataala yasalawo okusinza ebitali allah subhanahu wataala teyaali weereddwa kitiibwa kyonna okuva lyalangirira olutalo ku yamutonda naye neyeefuula katonda teyaali weereddwa kitiibwa kyonna naye olwokuba muntu ajja kukosa abantu abalala aziikibwa mu ngoye ze mwafiiridde obujulizi ku nsonga eyo so tauba aya 84:85 allah agamba nti wala tusalli teriiwaawo mukiwandike wa tauba 84:85 aya bbiri zenjagala okusoma wala tusalli ala ahadin minhum mata abada tosaaliranga n'omu mu bo abeera afudde obugenderevu wala tusalli ala ahadin minhum mata abada tosaaliranga n'omu mu bo abeera afudde obugenderevu 84 tauba 85 ولا تقم على قبره تويميرانغاني كونتانا ينتو مسابيرا ولا تقم على قبره تويميرانغاني كونتانا ينتو مسابيرا ونوروچي اوكويغاتي جوكفنا انهم ابو ابافانانغابو كفروا بالله باوكنيا الله بابا مسلا ورسوله نومبكاوي netta wamaatu ne bafa wahum fasiqun nga nabo boononefu nekumala kumaliriza niwe kabagenda mpusa ena nze nazze wano kusomesa abantu saali zze wano wamaatu ne bafa wahum fasiqun nga nabo baki nga nabo boononefu allah subhanahu wataala agamba nti tukomewo fala tujibuka amwaluhum emaali yaabwe tekwewunyisa waliwo abantu bamamafine balaba bamamafine balowooza nti bali bulungi bamamafine agaba sente alumba abali mu ddwaliro abakyala abalala n'abalala baloboozi bantu basiraamu na mamafine webale kunyamba abantu bonna ni beegomba mamafine nga bwe beegomba bamaseeka abakuba ebitabo nga bakyaziza abamamotoka awaka kati nange mbakuyiga kukuba kitabo osanga nange abamotoka baali kyaddeko ewange nendya ku nkoko n'embuzi ebyobwereere fala tujibuka amwaluhum emaali yaabwe tekwewunyisa
wala awuladuhum waddabana wabene wankuba denga ataba andaba singa wakuba ibitabu nabalogu Allah tateka mkisambana babu gendo kole research wala be abaina abana abantu balabu waddabana babu itakara kabaronji wala awuladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha Allah ya galaba wanireze nabiyo abawe mali balowoze nti bali bulungi abawe abaana baleme kwenenya watazhaqa anfusuhum wahum kafirun emeyo jabe jijiwemo nga sibasira tekiwenezo kya basako tebenenya oyinza okulwa wali wa mazambi chayimiriddo ago mutawane nnyo nga mazibu nnyo omuntu ogenenya mazambi ago mwe muli okuba ekitabo okuloga olwawo okusingana seeka afanga yenenyezo okuba ekitabo kubanga mulimu emmaali mulimu omulyo olwawo okusingana ayina essabo nga yenenyeza olwawo okusingana omwenzi nga yenenyeza lwaki aga mazambi mazibu okwenenya anti omwenzi awoomerwa ezambi lirina n'obuwoomerevu omwoyo gumunyumiriza nigumuga ti noono wali mwenzeeko olwo essanyu ne lijjula olwawo okusingana omubbi nga yenenyeza ebiseera ebisinga bafiira mu bubbi ngaomuntu abbidde emyaka n'emyaka naye ne bamuttanga mubbi walo Allah wateka kumuntu ekibonerezo natamuwa kwenenya namuleetera omwoyo nga mugumu okutuusa lwamukola ki lwamusinkana nga mukafi nga byalimu bikya ntegereke bulungi kakati mu aya eno mulimu emigaso naye egyo sekatajjana ozagiwandika kulwa kiyinza okutwala ekiseera ekiwanvu sheikhe bamuyita abubakar al jazaif mutafsiri bagiyita aisaru tafasir yagireeta nenda banga mikulu ogusooka sobola ogiwandiika oba tolina kitabo agati hurumatu salati min fawaid aziita hidayatu layati yekkubo lyatera okukozesa byetujjamu aya byetulungamya gyebiri agati ekisooka hurumatu salati ala lkafir mutlaqan kiharam okusaalira omuntu yenna atali musira mutlaqan kale tutunuulidde bukafiri bwe bwakikaaki mukatuliki muprotestanti murokole kabeere nnyo kakuzaala mushiriku mukubi wa kitabo bonna bayingira mu aya thaniya agamba nti hurumatu ghasli lkafiri kiraga nti omuntu atali musiraamu tanaazibwa walqiyami ala dafnihi wadduai lahu n'okuyimiriraku kumuziika bwe tuba tugenza okuziika atali musiraamu tubeera wala tetubeera kumpi wabanga waliwo obwetaavu obututwala tetubeera kumpi agamba nti wadafnihi wadduau lahu n'okumusabira kubanga allah agambye nti wala taquma ala qabrihi kayimiriranga nekuntanaye tiomusabira kitegeeza nti bwe tuba tumaze okuziika waliwo akasi bwe tuyimiriranga tusaba nga nabbi bwagamba nti istagfiru li akhikum musabire muganda wammwe wasalu lahu atathbita omusabire allah munywezi fainahu lana yasal bakati abuuzibwa kitegeeza nti tuyimirira ku ntaana nga tumaze okuziika singa abantu abalala bakola batugamba nti fe twaleeta eddiini empya abavubuka so nga bo be baleeta eddiini empya fe tuli ku nkadde singa abalala be bakola bamaliriza ne basomerawo quran nga bamaze okuziika ti olwo kwekusabira omufu nedda okusabira omufu okuliwo kwe kubanga buli omu asiriika nagati allahuma thabbithu mirundi emeka esatu ngaomubaka bweyakolanga nga asa allahuma thabbithu kabeere mu luganda allah munyweze bamaze okuziika ne tusiriikirira tugati allahuma thabbithu mukole ki munyweze asobole okwanukula wala taquma ala qabrihi tweyimiriranga nekuntanaye innahum kafaru billahi wa rasuli ayongerage gati karahatu salati ala ahli alfisqi do karahatu salati ala ahli alfisqi duna alkufri okutamwa kwokusaalira mulimu karahiyatu salati ala alfasiq duna alkafir mulimu okutulaga nti kitamu okusaalira omuntu omwonoonefu si mukafiri naye muki imaamu olina olukusa nayagadde bino ebitubire ate nga byeta mubaima okubanga omusajja gwomanyi nti abadde kkondo webamuttira mu bwakkondo toyimirira kumusaalira togaana kumusaalira kuba musiraamu tetumujja mumusiraamu naye rondawo abantu ba bulijjo olangirire nti ono tetugenda abamashekhe tebagenda kumusaalira olwokwagala okwekesa abantu okubeera baki bakkondo olondawo abantu ba bulijjo ebaba bakola batya ebaba bamusaalira omusajja yafiiridde mulooja amanyiddwa mu bwenzi okkirizibwa okugamba nti sigenda kumusaalira naye n'olondawo abantu ba bulijjo waimamu ne bamashekhe
nolangira nokulangirira ensonga tahdhiran oyagala mukwekesa abantu kikola kifaanana kitya omuvubuka amanyiddwa munywanja aganywa n'omwenge fasiqun moronefu londawo abantu babulijjo waliwo omusajja yafa emasaka bamuyitanga senfuka yafiira mu motoka yajja muliro yalina omukazi nk'omusajja bamuwonekako mu bukedde baimamu bemasaka eyo erukaya bagaana okumusaalira okusaalira okulimu tolakan naye asaalirwa naye bandironzeewo abamu tegereka oye fasik ntegereka eyesse naye bwafaanana kinti nga abantu baga nti eyesse tasaalirwa eyesse yetuze yanywedde obutwa imamu tamusaalira niwe amasheekha abage nti tugenda fe kusaalira gamba omwazi nti gwe okulembera essala n'abantu obategeeze ntegereka bulungi ekyo nakyo kubanga aga nti wamaantu wahum fasiqun walfisqu fisqanin n'obwonafu niwo emiteeka emeka fisqun yukhriju min almilla bwonafu obujja omuntu mubusiraamu wa fisqun la yukhriju min almilla n'obwonaonafu obutajja muntu mubuki kati obwonafu obujja omuntu mubusiraamu abulina ye shiriki kufuru nifaq al akbar oyo tasaalirwa obwononefu obutajja muntu mubusiraamu omuntu asaalirwa naye bw'abanga ayolesa obwononefu obwo tegereka bulungi akoowoola kye buli tusobola okugamba nti abantu bona tebajja kumukolaki kumusaalira abantu babebitiibwa baima netulonda abantu abalala kole batya sheekhe weyajja ekigambo ekyo kya jazair yahfidhahu llah agati hurumatu l ijaabi biahwali al fisqi biahwali lkafirina al maddiya hurumatu l ijaabi biahwali lkafirina al maddiya kiri haramu okubanga twewuunya embeera y'abatali basiraamu eneyebyenfuna muntu nalabanga omusajja alina emotoka naggwamu nalabanga alina enyumba enungi naggwamu allah gati fala tujibuka amwaluhum maali yaabwe tekwewunyisa la yaguranna taqalubu alladhina kafaru fi lbilaad okukyuka okutambula kwabatakkiriza n'okweyagalako abatakkubuzaabuza mataun qalil kweyagala kuki kutono lutemya lwaliiso ina allaha taala yuti dunya man yuhibu man la yuhibu allah wensi gwayagala negwatayagala wala yuti diina illa man yuhibu talina gwawa ddiini okugjako gwayagala fala tujibuka amwaluhum tewewunya abagagga nga naye bwononefu nga tebalina kyengera kya busiraamu tolaba nti balina kinene nnyo ekisinga kyolina kubanga ensi allah giwa gwayagala negwatayagala baka yagamba sal llah alih wasallam law kanat dduniya tazinu inda allahi janaha bauda singa ensi yali ezitowa eri allah okwenkanankana nakawatiro kensiri ma saqa minha aw fiha ma saqa fiha aw minha ma saqa minha aw fiha kafiran sharbata ma'in allah teyalinyweseza mu yo omuntu atamukkiriza lwendo lw'amazzi nyola okuba talina kyeri abaleka ne banywa nibeyagala obujulizi obusembayo tumalirize ye hadithi ya ibn abbas eno njagala kulubaawo eri mu kitabo kya muslim ibn abbas agamba nabi sal llah alaihi wasallam حديث ابن عباس قال عن ابن عباس رضي الله عنه قال فقا مسألة أقامب عندكم مريزا قام كما وانجب النبي يا قامب يكساو مقاذا ساقل أفسو كما تيكا قام كما وانجب يوم كما وانجب يشاي ماني وفي ساقل أفسو كما تيكا قام كما وانجب وارك الله فيكم عن ابن عباس رضي الله عنه ابن عباس أقامب رضي الله عنه نعم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم حديث كورو نينو جو وليدي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم اولي لهم بك محمد صلى الله عليه وسلم يقول لا قامب حديث كبير حديث جليل حديث عظيم حديث كورو جو وليدي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما من رجل مسلم يموت كما رجل واني كان يمزفون له فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه ما من رجل مسلم يموت wano yajongere mujigeza bagirabe nam n'obutonyeze nam yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan
la yushirikuna billahi shay'an, la yushirikuna billahi shay'an illa shaffa'ahum Allahu fihi, rawahu Muslim. 40 rajulan manoteka kemperis fayaqumu ala janazatihi janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahum Allahu fihi, rawahu Muslim. Hadithun azim, hadithun azim, hadithin kul seka chitake kemperis la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahum Allahu fihi. شفعهم الله فيه, رواه مسلم.